lino. So twagala okukolerera okulaba nti ebyobulamu bitereezebwa, okulaba nti bannakazadde b'eggwanga, bamaama abafiira mu ssanya bakendeera, n'abaana abato nga bajjanjabwa, n'okulaba nti buli muntu yenna owa Mukono Central Division afuna obuweereza nga wateekeddwa okubufuna mu kibuga kye, kubanga ffenna tuli batuuze ba ggwanga lino ate tuli bawi ba musolo abagwanira okufuna services ezo gavumenti zeba ereese. Omuntu omugatta bantu, omuntu ali neutral, kati ng'omusumba nga nze, kubanga ffe mu kkanisa gye tuweereza tusumba abantu bonna. Teriyo kkanisa ng'erimu bantu ba kibiina kimu oba bakaleemu oba basajja bokka oba bavubuka bokka. Nolwekyo ndowooza Mukono Central Division kati n'eggwanga lyonna twetaaga omuntu asobola okugatta abantu bonna, okubaweereza awatali kusosola. Era omuntu oyo wano Mukono Central Division si mulala naye ye Kyamagwa Steven, ono ali wamu nammwe. Akabonero kange ntebe, engenda okubanga era noonya bwa ssentebe. Kwogera eri abalonzi, abalonzi mmwe mubonaabona buli omubeera mu kitundu kyammwe nga temufunye mukulembeze asobola okuboogerera, asobola okubasakira, asobola okubalowoozaako. Nolwekyo abalonzi mwetegerere ne bannaffe abeesimbyewo, twagala kubasaba nti obululu tebutwawula. Tuli weetuli leero nga twesimbyewo, ate era weetuli nga tetwesimbyewo, kubanga tubaddewo nga twesimbyewo, tubaddewo nga tetwesimbyewo, tujja kusigala mu community y'emu. Nolwekyo tokonjera muntu bigambo, tovuma, saba akaluluko. Banaaba bakakuwadde kirungi, webakawa omulala era kkiriza, komawo omulundi ogujja. Electoral Commission kyegezaako okukendeeza byebyobufuzi ebyokugulirira abantu, nti omuntu abadde tajja na mu kkanisa, abadde tasaba, naye olwokuba kati ayagala akalulu najja n'amabaati, emino gy'amabaati 5. Kati ekyo EC kyegezaako okukendeeza. Nolwekyo tusobola okukuba kampeyini nga tetuguliridde balonzi. Abalonzi oba obadde nabo ng'otambula nabo, era bajja kuwa akalulu, naye bw'oba nga tobadde nabo, kati kigumire, lindako kulonda ku ggwe otwaleyo amabaati g'obadde oyagala okubawa, either nga bakuwadde oba nga tebakuwadde, kubanga omuweereza bamuweereza nga bamulonze, era bamuweereza nga tebamulonze. Nolwekyo oba nga obadde obaweereza, bajja kukuwa akalulu. Gwegendayo obabuuzeeko, obagambe nti wendi, amabaati oligaleeta nga kalulu kawedde, tumanye obwesigwabo. Naye batakuwa kalulu, era amabaati wakola otya? Wagaleeta.